ekigambo kino kyetutuuseeko njagala tukyongera engalo ez'amaanyi Franco Franco nsanyusizza nnyo bannange balabye Franco mutabani waffe kasanaato nga kakkanye wansi ngenza okulaba nga ne Franco atereera bw'ati nga gumuli wamu ng'omulwadde alinaanye ebijja ate kubaako transport kwe kufa kwe kutuuka ku butaka ndabidde ddala mu mutima wangi tina yalyoka naaba mu nsi z'abaddugavu ye singa yali muz'abazungu otyo bandibadde bamwogera erinnya limu lyokka nga liruwa lyamala kuba ye mulungi kaalaamina bakubira engalo ez'amaanyi kakati nga mu kaseera kano oba lwaki akaana kange sikalaba gye bakatadde tebasobola kwongezaako mu maaso mamulowooza nkalaba katina bulijjo omusajja ono alina akayimba akasinga omunyumira Franco kayimba kiero ndabe lwaki bulijjo aka kayimba ki teka sente wola bakwateko mu ngalo kale ab'ebifaananyi besimanyi akwateko mu ngalo ono aliwa nanzikiriza okulaba ono banna niraba omusajja wa kamera oli alinga wa UPDF alumakone nabo gwagudde watuuse emirimu gino omulaba ssebo taata bumala ekifaananyi no n'ekirabo wano katukole bwe tuti njagala akazindala akali eyo okampeere Franco akazindala akali eno mukampeere Tina lwaki mwana wange Tina njagala okirowooza nti nze ndi ku mirimu gyange siriwo nze ne mamiwo naye Franco azze mu ddiiro njagala omwanirizeeko abali wano bakkirize ate tobiteekamu kirala njagala babeere babiri wano bakkirize nti ebiraavu ebeera y'ababiri kyebbeeyi kiba kya bbeeyi bangi gati omwana omuwala agenda kulamusa omulenzi yes ati gwe Franco ebigambo bimanyi naye okujjako okujjukiza omuwala kyakuguza kyasembyayo nawe kyoddamu bano ogatako ekirala akazindalo mukamu wadde akeeno abali wano bakkirize sanyusa nnyo okulaba alikalimpo wangi nange okusanga bebi bannange muwulire ebigambo ebyo awo nno ffe tujja kubasabira Franco ne Tina laavu yamwetambulire awo naye taata wangi bwe bakozesa ebigambo ng'ebyo olumu bw'obawa obudde oba mutuufu obibuuza nze biri biti ewuwo taata oluvannyuma lw'emyaka kumi kati bawulira bye bampita ebyo tebikyalimu ebigambo bakuyita ki manyaga mwana ngaliruwa gwe taata musisi tonaabe bwe Tina simanyi owawana mbadde njagala okukugamba ebigambo ebigenda okukukuuma mbulamu bwammwe akagamba ako okuyita mwami wohane buli kaseera twale nga rutiina va ku mudembe gw'abano ogugenda nti ebintu bikyuka obirembe tebikyuka ebintu tebikyuka nange we nanonera maama wo era ne ku ssaawa ya maama wo nze maama otampitangako kirala ekintu kimu kyokka kyenjagala akyuseemu nkoyo okumpita switch kagula kikumi njagala kati ampiteko ku binene nga tuleera ambanna akakoma wagale nti mutujju ampiteko nalufeenya bigamba nange kati byebigambo ebinsanyusa baganda ba Frank oba balamu ba Christine baleese ekimuli kosa n'obubaka bwe yabatumye Yeah.
nani bali kuhaga enkwa kiganda waza tato mulungi omukwano gwanda madala okuva mu ntobo y'emitima naye Frank obudde ne butugana twangu tugende walonda webale nnyo tato mulungi wanji tubadde ku nsonga etanya omukwa batyo ya haga nomukiga bagamba haga ebayogo aha simanyi bwanjiyita bagamba haga ha kolaki katumuyo mugera ekimuli haga ha abennugu bonna bonna mugende mwebake abennugu mugende mwebake bakubanga bebi onyerira Onyirira wano is a common disease. Anti ya abadde bakugira ye. Okay. It's a common disease. Chiringa mwana wawe. Otyo. Ekuletera akatiko kano. Ye. Bakubanga gwe wuwe. Wewa. Yatumanyi tuno yalonda mbuko. Ja. Bakubanga gwe wekaliwo ate gwe wekawekawe. Bakongere engalo ezaama. Ye mwana mwongere hako. Mwongere haga chiringa kunda kumwana wa muzangana mbu ya yamba de echo na choka mama ulile achiringa gamba chinekwe rupio mtuwaga ndio mtu ya lumie mazima this gift is okay. To represent the love that Pastor has for you from the bottom of his heart he loves you so much that I can guarantee because even when I travel to the States he will tell me every single day I hope you make sure you come for my wedding because she's the one and the only one no one else and that's when I can prove to you it's the truth eh yo kete miri ayo gera na bino daddy wanji wali oluganda ola balutandikide eh kati ayise ruige ne oya jira ono ngichigambo mfufu tachogera chimwe nga achogera atya nga kanga daddy nga mulina nyen fiu fiu twale ni byonanga biwedde Christine yagenda kusinkana mwana we Frank era yawerekerwako omuyimbi Evelyn Lago I'm gonna go to the hospital.
Abako baleese certificate za Buganda okulaga nti eno gye bazze Baganda. Yesu mutatakiriza ye sabasajja sinna mufukaniza ate kisoboka kino nkikusabe n'obuwombeezi sikusaba kyokiri sentebe ye ate esentebe abantu kikulu nnyo mukwase abange engalo essavu lya Buganda essavu lya Buganda sanyukerere taata balaga ab'olugavere n'abekkobe Sajja omukulu yali asomesa ebintu bino yagamba atya naye nti ekimu ku by'omaama n'abagere katomulaba nga musanyufu mulagangayo ne muwanika mazima omukyala ali ku mukolo nga tasanyusa amanyini kasita maama ye asanyuse amanyini nnyo babimuwulira engali zama tweyanziza otyo bangi nange mwanda byemu bange muwulira engalo ez'amaanyi bade bana abaana mubuyiwewaawo engalo ez'amaanyi kubanga ate bampikiriddeko